Let me ask him to open there. Put the window. Now what you do, and then Udala, let me go and take back the card after clearing, yeah? You wait a bit, Chimala. Kifu, how about you? What you can do? But you can do. What's wrong? You can do. Mugaga munene nasa ya munonyeko. Ari mweno roziro isimbuga mwali mugwanga. Mbuga mwali mugwanga SK mbuga bagagabane bamuchimye ko ndabiye ko wano donnasa ndabiye ko ne Medi5 ne Medi5 achali mugaga Medicentro ngosichi wanenga naye mulabye woko soko mbelewa abana mukuliseyo munene December. Thank you.
zizo zitundula zaze zi Range Rover 006 zi yonawe zili yaman aba police eh basabe ko Ali Ali Musura ko mafuta o motoka za fwezili Musura ko mafuta Asbagali. Eh, zuri. Posi kamuja kumotoka kumafuta wali. Eh, kani mzee. Wali tata. Bana, kamfuna mukisa kujitura mu. Tujude, tujude. Tujude. Mukaza ingi. Bana, asbagali stuka kulele. Galao, galao. Abasikare mje musaya kumafuta. Chokuno ne rambuga mchitibo mkuru doni na search baddemu wakati nyonyonyo nyataddemu iranga moto kampiti divezili waneze chitibo ezinonye mugagga munaffe sebo onkubira simu ngandira ivi basobola kukwata Zoni na soye, chifu china chita demu nyo, chita chita demu nyo wakati. Kito inalia mba, mungi yoku wata mauli yanga demu inami hiyo. Kumiyo. Menga demu vako tukena wanuwe wanene kumogasi. Kwe mikoro jibadeje, tu ategese mikoro jafidia chiti wanetutuse wanombo ate waliwe simanyanga. Kumoni werethe meeting, pali ya menti, batu tuzoganiza. Katika tukende fe wano. Kembalage ku mukuru SK mbuga te muloza mbu bwachali bakale muluka zikesa ide mwezi nawa kusasula bali bache mugende rumu Ali muno ali mweno wane kande bacha musasulira parking
Gendo kasonseke wali. Linda ko linda ko. Oya malo kuvayo kugende. Baba kwenye tudda ko bwetu kako. Chakari. Ha, wede chenja gala tata. Sanso kula ba muganda. Kulika yo. Kwe tuli. Kumiomu guanga Uganda. Kumiomu guanga. Mirembe. Ewa, nabi kaburungi. Kulika yo mzei. Banange. Nao jevali. Habatoba sanyo fukula wa kutata. Ana yabantu kwebali wano baku banji bazibu baku yoza yozaga kulika yo. Kulika byonna. I am going to say, ngabwe nabagambye nti omukutu gwoyina okubeera ko guli gumu ye Ghetto TV. Oba toli ku Ghetto TV bere washibaga kato. Abuli kimu kijja kubeera kiriya. Mbuga mtumulese. Nze nabagamba nga nkikutemu. Ngalemera yati. Yanga nze nkiri mu washibaga kato. Yeah. Han. I'm shooting for a Colonia. Never one over to the committee. Get ready, the way. Okay. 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 I'm going to go to the hospital. Bring them here. Welcome back, SK Mbuga. Hola, is it Chino? I'm going to go to the house. Oh, yeah,
Chatrend is a boy. Jean. Eh? Up to when? The guy is coming. Magat Fana. Magat Fana, you are waiting for that guy. Guy, Maria Motok. Oyo no yedonna so yuge mulabo yo chintu kino ya chimiriddemu motoka ya feyiri eh bwe baleka muwe wamvimbide nyo wamvimbide wagadde onyo tabu tabu nenga kunonya mwana kunonya anytime na eh ne CEO Ebran Style and Fashion Awards na yetu lina ye atenge chintu chino mutegesi ye mutegesi chintu chino ye saba vuru Ebran's events ya chimiri demu Bagaga medise tongo mura ya shibaga Bagaga banange bali mu moto kawano medi 5 Ayayayayaye Ogambo tya so kubabuze ko bawo kwe bali kutugwa ashibaga kato mbalamusiza nyo bwe bale kutwagala mikwano ja femwe na bakonona obatu bakonona mugagga munaffe era mukama mulungi nyo akiriza nabanga akomyo kuba naffe chintu kino bana yemwe bale chikwasaganya kujja chikwasaganya mpaka kusawe semba yo naye nga banange mwe bale nyo kusaba Emikolo jiji jiji yanga gwo mutegesi bwetuva wano tuddawa bwetuva otuzaako chiche chiddako nganze saba vuru bwetuva wano tugenda genda ndoza makago omukulu oyo tulabe chijjira funemwe chijjulo funemwe chijjulo kumuchera awo tulabe bidirira tetusale ko nipebaza ku mutonzi chisoke ichu eduwa yeyo eduwa je tusoka ko kitufu Kana akomyewo kechisingo kuba ekikulu akomyonga mulamu akomyonga mulamu sibyangu banange sibyangu omusaje chunche badayogerako omuntu yenanga tosimu omfuna bulungi toyekedde buzibu kibobokoze buzibu kiddala omfuna bulungi atene koti ezudde toyina muchi musango ebintu bino bibamu abantu ababera munda abagezaako kwagala okuna fuyo omuntu fefe natuze tubibera mu I'm going to go to the hospital. How do you feel? I can't even explain this moment, you know. Nayenga, Chirungi, Nyoka, Ati, Njagalaban, Kabiringa, Benyumirize, Waka, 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 Waka,
emyaka emeka ekitasoboka kubeera wano Uganda ndoza buli omwaki wa Uganda omutasobola kubeerawo nga tagenze mu kkooti n'amali bange so bannange kirungi nyera nnessanyu lyamaanyi ate mundaze omukwano Sulaiman kyekiddako tugenda mu maaso na mirimu gyange Sulaiman waleka projekt eziwerako eddwaliro osuubira ozongezayo mu maaso era tugenda tutandikirawo ne tutandika n'ekyo Sulaiman waga twawulidde nti bakuwadde remedi za sente mmeka ziri wa sente mmeka remedi ziyinza okuba mu bukadde nga abiri bwa amerika okitegeera twakulabyeko mu vidiyo emu ogambo okumawo uganda naye nogamba nti uganda egireba maafuna ogenda tutandikirawo olunaku olwaleero tugenda balwanyisa nga tukwatagana wamu ne gavumenti kuba gavumenti simbi naye mulimu obubondo bw'abakyamu okugezaako okukola ebikyamu okukumaganya gavumenti so tulina kukwataganira wamu ne tubanga tulwanyisa abantu abo ku mikwano gy'obadde najjo esike mbuga waliwo abavaayo ne bagamba nti bali ku ludda lwoba bakulwaniriddeko mu ngeri mubyenjawulo infact kino ekintu kyekyaliko mikwano nti bakuba kyali kiwanvu abantu abaali bakirimu nga bamaanyi bankwatira dubai nebaomwakamulambobanzija dubai omuntu ali ku ntv yandiyagadde ommanya embeera y'amakomera g'e Sweden ne Uganda ogigerageranya otya babadde bakuyisa batya nga gwe omugwira ekyo tosobola kigeraageranya naye ebiseera ebisinga bw'obanga obadde weesobole mu nsi zonna ndowooza osobola okuba nga weeyamba mu kkomera weefunira obuyambi abasigadde tujja funa press conference tujja bikola egenda kubeera wabwe tuva wano press conference kale temuvaako banange divorce emotoka yaffe bwe tuleka tuba tuwedde tugende nanti yo beeriwa motoka ya feri wakuba nainua Oscar motoka ya feri wa bwezi simbula musisanga kibuli ku muziki Thanks for being beautiful. Boy. I'm going to go to the house. Mukimba mumanya akumire ku mukutu ekumire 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 ekum